kakasa ne experiment egenda kukyusa engeri gy'otegeeramu ebintu ebimu. Ekigendererwa kya experiment eno kyali kya kutestinga nkola ya Newton's first law of motion gye nsiiba njogerako eno eya inertia. Naye ekyenjawulo ekigirimu ky'ekirungo kya baluuni eyo gy'akutte eya orange. Era nange ku baluuni eyo eya orange kwe ngenda okuyingirizamu concepts zange ze nninamu interest olwaleero. Experiment eno bagikolera mu mmotoka, ndowooza emitto, seat belts ne wabweru olengerayo bulungi okuyita mu ndabirwamu. Omwami oyo akutte baluuni ya orange ye experimenta waffe, ate omukyala ye observer agenda okwekkaanya ebigenda mu maaso, naye naawe ogattiddwako ku ba observers kubanga naawe kati ogenda kulaba ebyavaamu. Experiment etandise emmotoka eri mu kifo kimu tetambula, era baluuni ya yellow nayo tugiraba bweri relaxed awo ku kaguwa kwe baagisibidde. Kino nno Newton's first law of motion kyetegeeza mu katundu kaayo akasooka bw'egamba nti an object at rest stays at rest. And an object in motion stays in a straight line at constant speed unless an unbalanced force acts on it. Eno llo njogeddeko nnyo enfunda eziwerako era sigenda kuddamu ku breaking it down statement yaayo. Kati weyongereyo mu experiment yaffe. Driver bw'atadde ekigere ku muliro emmotoka n'esimbula, baluuni ya yellow estretchinze engedde emabega olwo ate oluvannyuma n'eryoka ekumawo mu maaso nga yeewuuba. Kino nkakasa si kipi eri omuntu yenna akozesa emmotoka, kubanga emmotoka bw'esimbula bulijjo inertia aba alina okusooka n'akupushinga mu opposite direction, kubanga initially omubiri gwe guba gubadde at rest. Kati eringa reaction ku speed emmotoka kwesimbulidde yeeyo force ekusindika n'oba ng'ogenda kwesigama emabega ku mutto gw'emmotoka. Bino nze mbyogerako kyenva sigenda bigenda buziba nnyo, era atannaba kubitegeera bulungi keberako ku videos enkadde mwe nabitemerera obulungi okusinga wano. Kati eno paati eddako wasinze okubeera interest yange, omwami ono waleeteramu baluuni ya orange. Obudde buno tulina balloons bbiri, kyokka ekyewuunyisa emu eri upside down ku ginne waayo. Kiri bwe kityo kubanga baluuni ya yellow yapikiddwamu n'omukka guno ogwa bulijjo gwe mupika mu balloons. Ate eno eya orange n'epikibwamu ne helium gas oba omukka gwa helium. Kati ndowooza experiment katusooke tugipozingireko wano tubeeko ebintu bye tugenda okubaganyako ebirowoozo. Abantu abasomesa bannaabwe ku gravitational force babagamba nti objects zigwa olw'okuba waliwo amaanyi agali invisible agasika buli kintu okukizza mu center y'ensi, nga bo kino kye bayita gravity. Kyokka ebintu nga helium balloons zino birina engeri gye bifaananyaamu abasomesa gravity ng'abatategeera kimala, kubanga kino ekyapeninga tebasobola kukinnyonnyola nga tebeeyambisizza density na buoyancy. Kyokka ate nga buli lwe basomesa gravity balina engeri gye bamuhypingamu ne bakulowoozesa nti nno waddala nnyo okusinga density oba buoyancy. Buli omu yeebuuza force eno gye bagamba nti nno esika buli kimu towards the center of earth, lwaki ka helium balloon ko ne wookateera ddala ku ground kasitukako busitusi nga keeyuna bwengula. Eyo eba force kikaaki erina amaanyi agasika ebintu ebizitowa ng'enjovu, naye neeremererwa okusika ka helium balloon ate akawewuka okusinga enjovu. Ekituufu kiri nti nze okuva lwe nazuula nti buli kintu kye baazimbira ku gravitational force tekiriiko bukakafu bwonna buli scientific, nze nalondawo okujjonkera gravity. Nze ngamba nti density ne buoyancy bimala okunnyonnyola ensonga lwaki objects zigwa ate endala ne zitengejja. Okuŋŋamba nti objects zigwa lwa gravity oba ng'agamba nti concept ya density ne buoyancy tetumala, kyokka ate ng'ajjukira nti bwe nkubuuza nti lwaki helium balloons zo tezigwa weetaasiza ku density na buoyancy. Bw'era n'otolaba nti density ne buoyancy by'ojjonkera bye biri more reliable okusinga gravity. Njagala wano tukolerewo conclusion tugambe nti okusinziira nti density ne buoyancy biri consistent and scientifically proven, gravity taliiyo era objects ezigwa kubanga ziba nzito okusinga ku medium mwe ziba ziri, era ne objects nga helium balloons zitengejja mu bbanga kubanga ziwewuka okusinga empewo mwe zitengejjeza, ekintu ekizifuula buoyant. Oli waddembe okwakanya conclusion yange bw'oba osobola okupresentinga obukakafu obulaga nti nno gravity yakola ebyo bye njogeddeko. Bwe tuddayo ku balloons zaffe, eya yellow egambibwa okuba nti esikibwa gravity eraga nti eri relaxed. Ndowooza ogiraba bwe yeenyenyenya mu directions zonna as if teriiko serious force yonna egisika. Ate ye eya orange ogiraba nti eriko ka upthrust force akaddala. Terina nnyo freedom mu mpewo esatulatinga mu mmotoka kubanga it does not belong there. Kale okutwaliza awamu kiri obvious nti baluuni ya orange eriko force egisika okugenda waggulu n'akaguwa kaayo kalaga nga keeleeza okusinga ku eno eya yellow. Oyinza okulowooza nti eno eya yellow ne bw'eba eriko force egisika, force eri egisika teri serious wadde. Anyways, naawe oli waddembe okuwandiika ky'olaba mu comment section. Y'ensonga lwaki naawe nakuwandiise kuba observers mu experiment eno. Emmotoka bwe bagirinnye omuliro era balloons zino zireactingira mu opposite directions. Eya yellow esigala inertia agizza mabega nga bwe kyabadde olubereberye, kyokka ate eya orange yo inertia n'agikasuka mu maaso. Kale ekituufu kiri nti inertia si yagikasuka mu maaso, naye era inertia yaviirako reaction eno. So tulina factors bbiri wano. Olw'okuba baluuni ya orange ewewuka okusinga ku mpewo eri mu mmotoka, bwe basimbula emmotoka n'empewo eri mu mmotoka inertia agikasuka emabega,
olwene maaso ne wabanga empewo eriyo ntonotono ku mpewo eyeesindisa emabega. Kati olw'okuba empewo eri mu mmotoka nzito oba kale tugambe eri densa ku helium, bw'etuuka emabega egobayo helium balloon. Kyekyo lwaki balloon ya orange edda mu maaso. Ndowooza ka experiment kaffe kakakome wano. Don't forget to like, share and subscribe to our YouTube channel eyitibwa Wake Up Zukuka.